answer. Kali tu kwa gani zonu chavalo nungi, nungi leo kwa angusi. Sijia bwenda ndiko kusonga mwene nsonga ubenda la winji di hawa dewao incident. Unfortunately, we recorded the incident here at the never not double song at the box song at the and the crossing Sabia, Moenkanya, Wanga Bagamba, Rubakwatiram Chituri, Yavero. So, change of Bagamba and Wabadeo Utakanya, who was escalating Mazena Puyaka, Nancole and Taker. Twakola twasasula twapangisawo wanana bw'ensimbi ennaku zituweddeko obudde butuweddeko kugamba frustration towards the build up n'emirimu byabadde bingi ebijja kugattako embeera ya zino gwawo n'ensinkulu ekisinga obukulu kiri nti ekikolwa kyadde kikyamu era nze nga mukwano gwammwe namwe mikwano gyange ne mwimbi munnange alien njagalo mugamba ekikola kyennakoze kyadde kibi nange nkimanyi nkiraba nkyewunya nokyewunya nti nze nakikoze naye bingi ebyabaddewo n'ekisinga obukulu nayise ku mikutu gyange gya social media ne mbagamba ayina amaanyi agansonyiwa akoleki ansonyiwa ekikola kuba kyadde ekifaananyi si kirungi yama leo jiraba nze siri wa police nze nokunda banga neta ba mumbere yo kabangali bali ba mutwala nga si tikulwanga yaine embera endala emunonye sesa era nza obonda ba kuguza bali onali ngeza ko moyamba segera nga ngamba mulindi asiko musula no mukubira simu nakwaje but that was the only issue. The simani, bulambwe, bulala, chemani nji, wafuna kutakanya, wabamwe chikuchari chirunji. Na hebi bia alibi ntu yebiche, bilala. Nze sirina muntu yena, yanko zeko mbu musango, sirina muntu, bwensi wola kuwa ata kusiba, nebo genda kupolisi, sirina yo reference yo na nze, atene nchi yala. Nze nzikiri za ganya yange, nze ndi msajja, nange saku lika mchikomela. Nange, navamu geto, lakoba gamba geto, teri ko chikomera nesi changu cha kitorokamu wango jiva amwe ba mindset wakati just today cha abadde onti nange ninge ya lazenti in China mindset ochi atenga abadde nsubira okubanga zina funa mindset enzo kubanga natoroka mu chikomera ekyo kakati mbere yo ze nsikiriza yange ngaba mani zisinze muntu agende agende nyo kuwaba waba mu polisi believing anti bibibimu kubisembayo naye abantu nga abantu wabawo entegeragana esobola okola ki okutuusibwawo kankubulire ne example geteyo giraba erina committees balo committees nyingi esobola kugamba kyengeza kugamba omuntu yenna bwabanga alina ensasage gye yakoze oba ebyo bibye naani ne polisi si byange naye naye nze ebyange naye ensobi yange kuba sijja kudda mu nsonga nti naye yakoze kino naye nakoza kino nange nekola nedda mba siri mwenkanya mba siri musajja kimala kubanga nze ndi ku kyennakoze kubanga kyennakoze nze nakikoze era kyennakoze si kirungi era nkyetonda ku lw'abangi ku lwa industry ku lulwe ku lwa mikwano gyange kyeyakoze oba ani omulala ekyo kyani kikye era bwe bakutte abo bonna abawayiriza abagambo simanya yakutte simanya nze siri wa polisi ate siina muntu yenna gwe nninako musango ate siina so ebyo biyaabwe biki birala wazira kyekyo ekituufu wazira era mbasuubiza nti omulundi oguddako njagezaako okwekuuma nja kusiiga ekifaananyi ekirungi njagezaako nange ndi muntu ne n'abalala bange basiiga ekifaananyi ekirungi.